Bampita Mr. President. Sabiti ntono nyema bigabaka ba parliament bampereza ebago nditeke ko mukono lifuketeka. Ebago elikugira obulibo ebisiyaga mu gwanga lyaffe. Kino kiresewo akasatiro mu gwanga lyange saako n'amawanga g'abazungu muze guno gye guva. Omuze ogw'okulya ebisiyaga. Abantu bange abasinga tebawagira muze guno era bali wamu. Baagala okukuuma obuwangwa bwabwe. Empisa zaabwe saako n'enzikiriza zaabwe. Kino tekisanyusiza bannannyini muze guno kuba abagodde sinateekako na mukono. Nze kati nnindiridde lipoota y'abasawo yagenda okumala mwaka guba. Singa lipoota eno n'ekirambika nti teri muntu azaalibwa nga muli wa bisiyaga bayiga biyige, I will have no choice. Ekalamu yange egenda kulamula. Fenna tujjukire nti mu 1922 twafuna obwetwaze. Nti era twesalirawo ku ki kye twagala ne kye tutayagala ng'eggwanga. Sisobola kutuuna nsi yange lwa buyambi nga n'obusinga tebutuuka ku bantu bange. Ebbago lino ngenda nditeekako omukono lifuuke etteeka, come what may. Ku lwa Katonda n'ensi yange, ebyafaayo biri nnamula. Nze wensanga oluyombo obamba manyi obasiba manyi nze wenkutandika ne nkusensera kasooka za Katonda nonanasi emmere yidde mamanyi okuvuba bosu agobiri naye ababoda mbakomerawo Ngutwale mu rumu yange ngwekebeje bulungi osegera simanyo linanga ngwekebeje bulungi then oluvanyuma ombulire singa nsanga nga toyina kabomu kono obekyo okulanisa nga nkwamba zangu ddo okola ebyo ebikulesa nze kuno kusigwa kusese okujamba kamu mbatenge emirundi gyonna azija naye nga asayininga ekitabo kimu kyokka ewatadewo ekisooka ne sayininga ekyokubiri wuyo oleeta kyakusatu onajja ngaoleeta ekyokuna onajja ngaoleeta ekyokutatu ng'eraze omuntu omu ze sayininga byonna ng'osayininga Bafungula otemya ogwokubiri nawulidde mboyina abagenyi abagenyi baffe boyambula naddala abakazi omashogereko nange kyenkana nnyama bwenya nzija era nkulaba kati se ndage enkoona manye nakuyo kati so tena mulamu okola otya twanga twina kyakunkolera kati sirika kakati muwala
nze pasi. Eh, kumanyi kwa mlamu pasi na miyala. Kuno si kumanya gana, sirumbe, nze pasi pi. Okay? Wamu mwine kundavi wangu. Yatu hile nebra mwela zeni ya hile mwela ya mwela. Kena kote. Hey, baba. Waliwe labie kubo ufanana. Je. Wema, ibo watu nula kote wetia. Tewete anga wetu bobambi yetu nudde nako. Tewete anga wera bye mundabirwamu. Mwali yodi de kubukolwa obumanyi ko kuno busolwa. Obukolwa obumanyi kwanga ne tatabiranga kaya gena na buyige na buleteka ne tubulya bulunaku tubulya ku macha. Tubulya cho gro ne tubira ko mbijanjalo ne shiya ko mbinyeba ne shiya ko fsike. Atamuma. Se tubulya na kubukolwa to ba. Ndi tegedde wala bunji chovola bwafana. Owulide kakati sikwe ga yali girlfriend wa mwenye na zedewo yenze girlfriend kalo laba nze netewo twayagalana netwagalana ndira dala kati mbide onatuke kisera nagenda mu America Boston kati kagenze kusoma kati mbinawide nga yakomyewe kati atagenda kutikirwa nangi ngamba tino kanzije bambi musanyu bambi mwanirize ate tudemu tutakiwe twakoma twagalane tufuneno no wana tuleteno anaba abakufanana abakuita kikafuwe nze igwe ozale obwana obukufanana n'obukolwa bwo ngozala bwana buitaze senga echo aha kino kirabanga kakati muwala tebo agenda kujane cyane kikola ekitibwa obuti atenga muzungu si mupiero funga bwe si muddugavu nga bwe oli mwana muwala American high muzungu saga nakumalira budde kakati muwala nze ndero okuyisa obubi naye olaba nkusaasidde ne nkuyamba ne kugamba abandi zingako obubiibwo n'obusiibuufubwo ogenda otuula eri awali akayumba ka Foster tambula abandi nyamba buyambi. Luzeti. Bwana uchichambi taita nete ya waka maranga anani. Nina uonsumila. Oni ni wabaku iti la bintu biyama. Kule ila dudamu kuyomba. He? Tuke chukisiza. Oinzo chikili za anti mwami luko yazi. Vaona awe. Atenda kewa. Sigalao. Mwami luko yazi alikugeti. Ilisa ya bizibu vyo. Zato hundi ya kam bizibu vyo. Ochimanyi unungi iti mami ya gana mwami luko ya wanenu. Ngotoma hivi ya batukako. Mami ya gana mwami luko ya kujano. Hova ha dead body. Ka dead body ya mami ya liruda uko. Gendo kama mami ruhoya atambura ve kugeti agende. Ndakiwa. Baba. Kali mutwarawo. Ndakiwa. Ngandakawa. Wabundetse bikere bya muri. Genzi kya simanyiyo. Simanyiyo luza chokuze nyoli mukuru nyose. Oro kwa mudo bolevo bokufu idoruzo toli mukuru nyo. Ah, govoli mukuru nyo. Njaka lobuli. Wali okute kusimu ene linga radio ko. Jiba patiranga mu musawo bambi kapo. Wali chikoze ko. Ah, mzima kuno kwambala. Wale uchisize pale zibero boto mujamwenu. Wale uchikozeko. Katukende kumotoka. Wale uchide kumotoka agaria. Kakokola. Wale ujilabieko sebo. Wale ujilabieko. Obala biyo ni kafuwa. Oba biyo ni bata. Oba makiso ni chichimu kwa kisolonga ni chikiri. Hey, wili inga kwani. Ha? Hinyide muli inge migala jenswa. Nga wale kakuse. Gwe, walewe si zechisa nizo, echengere dechiringe lianda, nochisa mutwe, omutwe konano kudulo muka. Ateka toa yide. Haa, kajikujisemu. Mbabe. Fwendezi kuno, ngomutu wachara waka. Obamu tula ngomutu watu singako, katuwe mweka. Ngatumuwe chitimwe, chimujamu. Kwa chumulira, mbamu mkulu nga yachanda waka. Nga bakulu tebali wabageze kuno wabali na jibalazi. Kwa nga batutu mbuda abuda. Nga tumu wako kunywa. Wabako kuzi yoro uto. Kakati ze mwachi kwa ze. Nga kusatu ndikuruji. Nga funye akande yoro mbino. Wabakande yoro uto. Nga kafunye. Zero na yakora mbio kunye mbio kulia. Yona wakaruda maso ngete. Nga mami luko ebintu bya ano sibi manyi. Mami ya inebi yonku mbia fiji. Ya inebi yonku mbio bio. Olo katinjo kere nani. Nga wakaba mchiaro. Ndina kamwela chwa ya tegeira. Obenda mara bisera byange bya mwere. Ha? Kabuze. Wanu mumai chwa mpita. Mumai chiche ndi wani?
Mba chiche ni wana. Mba nye wano cha mpita. Kakani no mpitile. Mumpitile. Aba kuzi mba. Wawaje wabano mananga mazima. Wabasumula wa. Bakuzi mbanamu na gani wano. Nemala kuru nja mazima kato ni napu satu naba. Sina katuke zizeli uto. Sina ke nanywete. Omusaki omukuru ze mwami kuyo mbamba maka agange. Niba saba musime echinkumu kufuriji. Mbanchi echikolachi. Mkukami ya zengo mwami ya wakawano. Nisaze wichi. Twechi. Mbakobi. Kwata mutwe dawo kwata imuka jawa akajanja imuka
Ujene bine bintu vyo kumeza mama. Kemi kukujo kumeza. Kale. Ujene kwa samaji. Mpola mpola. Nkugambie ntambula na amaje. Wewao. Ntambula na haba jasi. Kamba kuwendu lile. Esho rutaro ruje kusole. Masale kete. Maya. Maja. Chibubu. Bala wange muje. Jila jila jila. Masale kete. Naza kupate, nziza kuchala, n'abaana bange, n'emigugu gyaffe gino gy'olaba mama. Kati tuletereko okunywa. Papiriza. Jira jira bana. Bana bange. Tuzze kulya. Tuzze kunywa. Tusindise ebigere. Maka gani? Gakojja mwe. Matikira gani? Gakizibwa wamwe deewo. Muva Bulaya. Kakati gino gy'emirimu gyammwe. Gwe omulimu gwo utunonyeza butebe ogenda genda kwate ekifo ku mwanjo wano front page we tugenda tulira ddala olaba okwata akatebeko okwata akakibugu okwata akamaja n'aka maseregete okitegedde ogenda kola ki kwata butebe kakati gwe ku kyejo kyo n'obulaga jjavubwa mu kufa kwa kojja mwe sentongo muno bwento bwe nabawo emirimu muno nakunganya amasowaani ge gonna n'ogasa n'ogamalawo kati leero omulimu gw'okunganya amasowaani ki masowaani ogamba nnyo n'osekereza naye lumundi kuba simanyi lwaki mwana gwe tobasire kakati omulimu gw'amasowaani saagala musowaani eyatika njagala zine sowaani zine ngumwenzi teze bumba zoka saagala laba plastiki mu masowaani gange gwe tukwataganye. Yeah. Ala we tugeza. Yeah. Hey, maja, omulimu gwo kulabirira kibubu. Onamukumba. Ukumulabirira buli kiseera mubeerenga mukwataganye muti, muti muti. Tomuta, tomuta. Abantu bakuno babira inzo banzi bako. Tutegera gani? Ala we tugeza. Yeah. Nze temunera likirira Omulimu gwange guno. Kana akadomola ka byakunywa. Soda bemfuna Fanta muno. Kakoka muno. Kanda muno, kakoka muno, kamirida muno. Mwete mufayo, nze chokunywa ngenda bala birida. Kakati, gwamulimu gwamulala. Echivera chemele chochina? Kali mugugu. Kali mugugu? Jida mele budi, sowani jofunye, teka mpavera. Budi sowani jofunye, teka mpavera. Abantu bawa no siba angu, bayi nzo gabe mele nene bajitumalako nitafuna chakulu. Kale neche kukunywa tuchifunye temufayo, tujia jiri ya kumwene. Gwamulimu gwafimunda mjima. Are we together? Then I get quite any good. To room from the corner. And so, Chibubu, quite a good woman and get to room from the corner. Sure. So, the men are Monday come to your corner, woman, that took. Good old woman. But they never would decide you were. Master, I get it. Jitter, jitter. So, the men are never to be made a young one at the war. Here. Ah, how I'm feed our man. Solo. Ani ya kuhise upande mikono jisomba. Ani ya kuwade kadi atena wukujia kukuno. Gwani ya kuhise. Tumeti nzo mwana ze mwana wange ze muzara. Tumeti afila dela mtu mwe muno. Tumeti nze muzara. Naze mbeko ka speaker kepayo. Nange waba uwo nangaba uwo. Awawa, lwa jimwete kuteka kunyamezibe. Mwekuza kunyamezibe bubabu waba wange. Uwawa. Solo me kumanyi. Wachulina, mkumanyi. Otambula na antwalo ni inga kasenyangu. Noti wetike mikuwejiri inga chichi. Ataba awa, tema kumanyi. Cheka jasi kubadulina. Nyinge na kasa abulula. Nyinge na kubabulina. Mtoyo, chitalu butalu. Bochara to charuka. Bochara to charuka. Obira kumunga ngo bako bide deo msumari. Walutuwa kendo kuzika seto. Chua mirembi. Wachulina. Tuwamale miyake mili ngoli yao, yifuga babane solo mechichi. Nijayi wako mwanyi na zibutaka. Choga wati kwa singu okuru mwenyo. Fene tuwaru wanga seto gafune. Hey, kwa singu okuru mwenyo. Nijayi wako butaka. Hama, no chana to charuka. Ate no chana no lusere gede wabana. Bulu mtudutu, buwani. Mwono wazati, mbele chana vika. Hama, tumacha nachivari ya. Ngoba tuli liroti ya miezi na miezi. Kakati, ngenda baka. Nchoyorumbe.
Oro mala oti ochulira atoma nyo kwekwa sa solo me kumanye mbosente esande sende boze pole nino kuzinonya ateze zizayo mukozita esente nezikuzayo nzilina nozo kama tindo pawe boze neule nazo jetsiku oti ero kukere cha mpulu luko be pa kasande kuya ye kwagala sikukali ubirira bantu obukazi omkulu nabiranga tabu Onkali demu no ne nawe luko yangu manyi ngombajiji luko yangu manyi luko yoze kuba mukazi luko yeteri atakumanyi kumpisa zembi nze lukoye ngabogamye ntaba wanoke bamanyi kati nze kumanyi lukoye togenda kuba mukazi ngenda mula bulanga rumu togenda kuba Evelyn lukoye mpozi nga siyenze solo maliwo ngombajiji lukoye ani atachimanyi Ani atachimanyi nti lukoya wayisa bubyomu kazi wa muwasiza munaku no muwasiza mbwavu omukazi naguma nali entula nali ebinyebwa nali ebijanjalo nali ana maruma kulubo lukoya eh chotegeza chechi omukazi naberawo nagumira bulimbera no mukunkumula mwo bwana avamu kana okuteka mkana avamu kana uzamu ono bumeka ubidi nera to wabonerera omukazi naguma naluoza nti mwe nazala bunogo no bwana ngenda ku Kumala mpangule mfune mbaga. Fena fena netuchirinda. Netulinde mbaga. Twalinde mbaga ne Evelyn. Ne lukoya che wakolo mukazi. Alifata chera bide. Wacha kumacha. Lukoya no yambala bulungi. Ngera buli jomu ntua yambala bulungi. Nga agenda kumulimu. Fena ntuloza. Agenze kumulimu. Kumba masuti ge wayambala kwanjula kwa mchia loyu. Wagareka hili ya limu kainja. Je wagambalila. Ese ngebi sanjibi yaku mnumila. Nebi kuocha. Sana nani kuonye. Mukazi watu wali wano agolola masuti agolola amasati gagama iyo mwami wange yagenze kola munange agenda kudda tukolechi tuberewo luko yango oli eri sebo bakwambaza bimuli omukazi nabera na afumbe chinyoba chitabula nachifuma chonene chijane lukurimu gwali ero limu mpombo za nyama na ngoko welira ojolobera oli masavu eno vulubana Luko yate wakoma uko omukazi go wagenda okwanjula no muletera dalawa tuba tuli mu nyumba tulire ndo Fena tulingiza, tugamba, endongo, netuloga loza, ngeje tuli kukubo, endongo zita wabu isi, tuge nobuli lendongo echama waka, kachono mwano wagendo tikirono, goita mtamani wu. Dewo nage ya jana tugamba, mama, senga, tata ya mugole, lukoya, tuge ndo kufuruma lukoya ngechimuli, chikuli mgu, nago ngagwa mugole ye njini, nengo oli nani, oli ne muganda wa mkazi wu, eno bwa ubi labandu, bwa ubi labeni, Bwubira beri, bwubira kabendo. Wenda ngoli musanyu fumuzibu. Te wakoma okwensonyi nozifuro busungu. No furumya Evelyn makago, no musindikiriza ngecho nzira. Omukazi nagenda nabona nabana. Iva yabona nabana, enaku nenkwata. No mufurumya mukazi watu oyingiza omugole. Kati omugole waliwa. Omukazi nagenda nakola buli mulimu ogwenyinyaza ku nsi. Nakola buli mulimu ogwetagisa omukazi okukola okuyimiriza abaana be. Abaana abaweredde, mukama amuviriddeyo, ono mu busente bwe ekinaku n'abukunganye, n'asindika omulenzi e Bulaya, omulenzi asomye, bamutikidde, kati ojja owuba empale, nkubanga nze kweyoga sipiika, bageza gwe ne bakwasa omuzindalo, ngenda gukusikako, male nkukola.